Tuliku lifestyle mujeba lekoje mkuwa saganya kansubie mluvulunji nyo aluva nyuma lo ashback kato okuba wegulile eliasa samaza abana Uganda benja olu mulimu tia kansubie mluvulunji nyo abana Favarose Construction kuzuri wa msanfu mnana mnana chidana mnya sanfu mwe mwche nda mutano wakula kusonga za kuzimba wakubile kwa booking ko even if it's a WhatsApp call them oyobengo yogira ganya kwa nabo mnabe chidwa kwa ne messages ziba nyinji nyo just kubaba kubi wakuwate kakati Ashba kato mkufu tukampiwa pawa unakulubu gulundu salu ya langiride buwa langiride yanga wafute mpiwa pawa man social media ya flood nize na urutalu against NRM versus people power mubio mwana wafe inapama people wangaba gamba agendo agenda abademu siru nyo abademu liwa mkwe ebi gambo bia afurumiga chikumu watanu kunsonga ya mwana mlezi Ashba Kato no abade omu kwa social media handlers aba people power yomu kubade wa handling nsonga zino edapo ya vude yo oloku manti abade big fish mu people power omu of course netumanya antikati sawa ya kuwabia bantu agenda kuwabio na yabioli ele biga wabia tandikido kubanga bifurumia bitilivu enyo biya badayo gira kubane mwea video natugano tuga manti Eddie Mutwe aliyonga mbega ewa Bobi Wine edambu yali adda akasente ke obulamu butambula bulungi ekyo ekintu kitasansiza Eddie Mutwe nagenda ku Facebook page nga musunguwavu nnyonyonyo napostinga naye anukula Ashba Kato namugamba bwati nze nno nabadde mbimya amazzi nga saagala biwa makulu naye kyali wammwe mu mugambe aliye endeeze akute anneesonyiwe okwagala kyagulanyi simanyi muwendo gwa sente gwe weetaaga okulira nkyagulanyi kyekyobugagga ekyasinze era bwoba mukozi ngaffe n'omuvaako bwotyo nga yala bwolizifa okitegedde ajja kukolima mpaka n'ateekako ntisebo Mr. President nkulayirira ku kido kwetuli era teri muwendo gwa sente guyinza kugula people power our power n'akatako atakutya gwentya ye mkulu ono briefly Eddie Mutwe wakanyize ebigambo bya Ashba Kato natugamba nti yabadde aganya okwogera ku nsonga zino era yabadde azimya amazzi nga asazeewo azirabe bulabi naye oluvannyuma munnange alabe nga kisuse n'agamba kafe yanukule agambye Ashba Kato genda oli ente ezo okute ekyomukaga ekisinga kulira na Bobi Wine n'agamba bulira na Bobi Wine ofuna identity ofuna sente ne watu zifunye ku Bobi Wine nyinyi naye abakuwa de platform okwenogera ensimbi zo Eddie Mutwe n'agamba nti kasitobera ng'oli mukozi ngapo nga totunulidde bya totunulidde nkolerere obojja kusobola okubanga okola ki ofuna mu sente n'agamba nti kyabugaga kisinga kulira na Bobi Wine bwulira na Bobi Wine n'obera ng'omanyi okuyiiya osobola okufuna sente amugamba ekigambo kimu ojja kufa ng'okolima wali wagala Bobi Wine akuweeki platform ya jiko alichumia chikuwa ni vikule mkosesa. Ateka togeno la jana angabo liyo mchi. Buwa na tuwete na chofunye people power. Na mga mechigambo chumwa majiko na gofunye ensike ukumanyide. Ogafunye na people power. Gendo liye ntezo okute ze nesonywa. Era watu na alaida na agamba Bobi ntiye kuchidoku wali. Te wali muwendo guinza kumugulanga ye Eddie Mutwe. Of course, abino biogera any human being. Yes, any human being can say this. Eddie Mutwe asokyogera kuba naye muntu nga fe that's one noono enyinyini yadduse abadde amaze ebbanga ng'ebigambo bino abikola ki abyogera here and there nzera Ashba Kato bikibiki ne wiki bbi ezisenebanga afuna emmeri ya gavumenti ya Muhoozi byebigambo binyi byayogera kitegera esente ziba mu Mombasa na gavumenti milioni bbiri temusobola kuwungula so ne wagenza okuyita wiiki emu ng'amaze okubanga akola ki ayabulira ekibiina kya people power so currently osobola okubanga okyogera but anyone can say this, I think so, and just have people mugume. Manyi mujja kuzawa singa ku Ashba Kato temufayo.